Ndego College of Kawempe, that is Kawempe Division, Kampala. Ndego College come for school certificate. Ndego College. Abu Aisha. Masaka secondary school. Please. Against. Masaka. Josephunga. Wana chakusta wano. Akashepa wano. They have to take the throw for bad throw. Yes. Baro. Mpira. Agenda okuteka wano. Akuttemu makati. Makati na yino wano Kawempe baba. Tutuno baba ni. Anyawano. Sekeguttewo. Bano na Shakira. Masika kuse. Chance number 13. That is the Masaka number 2. Kawempe so far. Yeina launcher of the four baba. Muna chance number 13 wakute. Muwe. Fida, Eva. Muwe. Jaja. Ize yoyeka. Viviana. Analizeko wana. Jaja vao. Teba soda. Teba Korea. Teba. Which is presented by Kasina Secondary School. We also have Kakengo Empaka, the secretary general. Zala is accompanying them. Yes. Those are the referees. Now, so Masaka Secondary School. Thank you. Our guest of honor, the history of Masaka is Make us a beautiful and make us live a happiest life. Kibuli takes over for taking 3 gold. Okwaniriza amatingo n'agasobodde okwetaba mizannyo gino egya Umea egy'omwaka 2024 mu ngeri ey'enjawulo okwebaza bakatukyaza abasobodde okutukuuma ennaku z'okubaza wano naye okusingira ddala okwebaza Secretariat olw'okukola omulimu omunene. Tubadde n'abo abeetabye mu mizannyo gino abasukka mu 1500 era nga ndowooza nti gwe muwendo gw'akasinga obunene
kasooka emizannyo gino gitandika. Mwebale nnyo omutindo gw'omulaze era ndowooza mutaddewo omutindo gwe tujja okugezaako okuba nga tugoberera. Ekigendero ky'emizannyo gino yakulaba nga tuzuula era tuzimba ebitone byaba musaayi muto mu buli muzannyo no oguzannyibwa okulaba nga twongera enkulaakulana n'entegeeragana mu bayizi baffe abali mu masomero agataddamu n'okwongera omukwano mu masomero gaffe gonna aga Umea. Njagala nnyo okuyozaayoza abo ababaddewo bonna olw'omulimu gwe bakoze okwetaba mu mizannyo gino naye okusingira ddala okwebaza abo oba okuyozaayoza abalina bye bawangudde. Bwe tufuna empaka zino bwe ziti kizza obujja emyoyo n'endowooza z'abantu kubanga bagamba a fresh mind in a fresh body. Kati abaana baddayo nga bonna bonna bali bulungi, embiri giri fresh ne mind ziri fresh ne basoma bulungi era seewuunya lwaki n'okukola obulungi kugenda kugoberera. Tulinamu n'ekirala abakulembeze b'amasomero gano bajja wamu ne patroni waabwe n'abakulu bakama baffe ne tubeera ennaku 5 nga tuli wano tukompeyalinga notes tugeraageranya enkola yaffe wano nawali ne kituwa obulungi obw'okuddayo abantu balongoose n'abalala bakoppe ku bannaabwe. Kale tulaba nti ebigendererwa ebyo byonna bwe biteeka wamu tuli ku ntikko yakubifuna okufuusa 10 ku 10 tafunika naye tuyitira waggulu nnyo. Ekyokusatu nga kikulu okujjayo okutegeka kw'amasomero gaffe nga gagenda mu mpaka z'eggwanga naddala ez'omupiira n'endala. Kati nga omupiira gujja wano mu wiiki 3 okuva kati Masaka SSC egenda okutegeka empiira gy'eggwanga. Kino kiwadde amasomero g'obusiraamu omusingi omulungi okweteekerateekera empaka ezo ne ball games ezigenda okubeera e Bukedea n'ewalala era gyonna tugali tuzizannya n'olwekyo amasomero gaffe tugategese bulungi. Obungi waazo amasomero ageetabyemu obungi, abayizi abeetabyemu obungi ne talenti omutindo gwe bayolesezza abaana bw'ogutunuulira nga gujja gusiŋŋana mwaka ku mwaka naddala omwaka guno nga gubadde kiba kigatta kinene nnyo ku mutindo gw'eggwanga. Omanyi oli yagamba nti bulijjo bw'oba oyagala okumanya obugunjufu bw'eggwanga lyonna olina kumanya mutindo gwa byanjigiriza byayo mu byayigenda mu kilaasi na bino ebirala kubanga tugattira wa mu curriculum. N'olwekyo nze nkakasa nti nno kino ekibadde wano olwaleero era n'ennaku 5 ezibadde wano kyolesa bulungi omutindo gw'eggwanga gye tulaba tuli ku mulamwa baba nga tebagudibaze. Mpa amagezi abakulu abaddukanya Ministry of Education and Sports bagende nnyo mu masomero naddala empaka nga zino bwe zibadde basobole okusportinga talent okulaba talent ennungi we ziri baleme kulowooza nti bajja birinda Kampala n'okulinda abasajja abakulu abamaze okumera ebirevu babatwale mu mpaka z'eggwanga okugenda bamenyekere eyo amagumba n'ebinywa. Ndi nsamba football girls yadde kale tuviddemu awo mu position ya 2 naye tusuubiza okwongerako yadde kale kye tubadde tu expecting as kye tufunye naye come nationals we shall add on. Twongeddeko okumanya awali ensobi ze tukoze okumanya obunafu bwaffe we buli weaknesses zaffe neera nekitwongerako ne kale positioning n'okutimbula ku bitone byaffe. Ulidde 40 kyekituufu kuze nga ntoba n'omupiira era kimpadde essuubi nange nenkyusaako ku kifo era we nakyusizza ku kifo nembeera muwanguzi.